Aba munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo batuubidde ne kasasiro olw'obutamanya wa kumuyiwa. Mu kiseera kino abatuuze bali mu bweraliikirivu olwa kasasiro gwe bagamba babuzizzaako obwekyusizo. Emmotoka yali zasangibwa nga zaali tezinnaba kujja kutwala kasasiro waffe oyo. Kati okuva ku Lwomukaaga tulina ekizibu nti kasasiro oyo yasangibwa ku kkubo nakati ssaawa ya leero akyaliwo. Tetulina mmotoka zimutwala. Ya kasasiro ng'awunya embwa envundu, ebyenda, ebyoya, buli kyomanyi nti kibi kyonna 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 banatukala natusuulira bwana muki. Mu kiseera kino bali ku bwerinde bw'okulumbibwa endwadde eziva mu bukyafu. Kuba kati nze ndi musawo wa kyalo, ndi VHT, naye kati buli nnaku nfuna abaana batasukka wa bantu 10, wa baana 10 nga balwadde dayoliyo. Tutuuseeko ku kitebe kya munisipaali eno ng'emmotoka za kasasiro ziri awo ne kasasiro waazo. Kasasiro naffe ffennyini emmotoka eyaffe tetulina wetusuula kasasiro, ne ku ddakiika eno wetwogerera tupaakinze ku municipality emmotoka ne kasasiro yaako. Abakulembeze ku munisipaali batubuulidde nti kasasiro ono bagezezzaako okumutwala e Nkumba kyokka ne bagobwayo. Gye mulaba yatutte kasasiro ng'ekubyeko obugole bwa kasasiro nga bwe mugiraba, naye yagenze okutuuka eyo yasanzeeyo emiziziko nga bannannyini kifo bagamba nti bo tebannaba kukolako memorandum of understanding n'abakulembeze ba KCCA. Batubuulidde nti mu kiseera kino tebalina wa kumuyiwa nga basabye bannaabwe ab'Entebe okubayamba bayiweyo kasasiro naye ekivundu kibatta. Akafo kaffe katono nnyo, tekalina capacity etwala kasasiro ava mu kibuga ekinene nga Kampala, so tubawadde relief ey'ennaku entono nga kanso y'Entebe. Tugenda bakkiriza access ku dumping site yaffe paka ku Mande olunaku we luggwerako. Bagamba beetaaga essente ezisoba mu bukadde 100 nabo okugula ekifo eky'okuyiwamu kasasiro. Tweba twetaaga eka ezitali wansi wa 8 bw'owa kugula ttaka, mu bajeti zaffe tezibaddeemu, ate eka y'ettaka eri wano okumpi ey'essente entono eri miliyoni 100. Tukitegeddeko nti akulira emirimu ku munisipaali ya Makindye Ssaabagabo ali mu kwogerezeganya ne munisipaali y'e Mukono ebakkiriza okutwala ewaabwe kasasiro.